Mukwano gwange omulungi, twagala okwebaza ku lunaku olwaleero, nate era tukomyewo mu kitundu kyaffe eky'omusanvu, eky'omunaana, mu kitundu kyaffe eky'omunaana, era twebaza Katonda kubanga atuwadde omukisa okubeera nammwe abawuliriza, mu kubanga mugoberedde pulogulaamu eno okuva lwe yatandika. Omwoyo Omutukuvu tukwanyiriza, ogyomaamire. Era n'abo abawuliriza Mukama tubawunga musayi gwa Yesu ne famire zaabwe, tubanyika musayi gwa Yesu n'emirimu gyabwe, tulangidde obukuumi bwonna Mukama. Tugudde amatu gaabwe ag'omwoyo n'ag'omubiri Mukama bawulire. Mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda Omulamu. Naffe abali mu studio tuyinyika musayi gwa Yesu, tulangidde ekigambo kikoma ku oyo awuliriza, naffe abakola mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda Omulamu. Taata nkwebaza ku lwa muganda wange Jamiru kubanga tugenda kuweereza wamu mu Kristo Yesu Omunazale, saawa eno yonna gye tugenda okubeera wantu gisikiriza musayi gwa Yesu mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Omunazaleesi. Kale ambuliza omulungi, mu studio Jamiru yateredde dda era kababuuzeeko. Mbalamusizaako mwenna ababataddeko n'abatulingirizde okuva yonna gye twatandikira abadde batufollowinga n'okutuusa olunaku olwaleero nga bwe twabasuubiza tugenda kujja tweyongereyo nga twoleka obufere obulimba obwa sitaani naye nga twoleka n'amazima ga Kristo. So n'olwaleero nzize kuba nga tandikira awo nanya n'eddoboozi mugira Jamiru nga babagambye. Jamiru byalokoka sinjagala okujjukiza era yafuna deliverance era byayogera byonna bigambo bya Katonda biva ku namulonge ya Katonda. Byonna tujja kutuukayo masaawa yasimulwatya atuuka atyo okuddukayo emikono gya Lucifer kubanga yali agenti mwennyini ng'akola wamu amiitinga ne Lucifer. So twagala okubaza Katonda nti kati alikuweereza Mukama. Naye mu kitundu kyaffe eky'omusanvu tulabye missioni nyingi ezikoleddwa okujjukizaako twalaba missioni eyekyankwanzi ey'omuvubuka ow'embaga twakomye wali ng'ali mu kudduka n'omuwala amaze omunyakula ku bulaaza oyosi pasita kati oli kudduka ogenda n'omuwala mugenda wa? We twava o directing nyo nagamba twagenda mu hoteri gye nali nsula. Jukira nti nze kasamawo ku initiating kasamawo kuba spiritual ne kudedicating watu kyalina mugaso gyendi mba sikyakwetaaga kati nawe oba olinaotandika okweta kuli onaotandika otambula okole emirimu ninga gye nkola kati ate nti wemmala okuinitiatinga okukola dedication kati mbasi simanyi kikasi kya agenti kyogenda kufuuka kuba si buvunaanyizibwa bwa tebwalinga buvunaanyizibwa bwange obuvunaanyizibwa bwaffe bwetwakolanga kuba spells okudedicatinga nekukuinitiatinga kati kiri ekyokusalawo kikasi ekya agenti kyogenda obeera twakirekeranga sitaani mwennyini okumanya muyaayi takkiriza musalirawo yes ye mwennyini yasanaga Katonda agenda kubeera underground agent nagenda kubeera minor uwo nagenda kubeera major agent. So twatuka mu hoteri twamala ne twawukana nkawukanawo namuwayo sente entandikwa kadwa bali butaano yagenda atandike ikatawangawe nagana nti bamutransportinga ne bamutwala e Rwanda. Gwe kyakugambako nti onzijeri ku musajja wange kulwaki gwe tompasa ale katawaba osobola okubuuza kasaba kuba spezi tulera niwe beeyitawo ne kugamba olaba tulereeyo gwamuufe tosaagaana oba tokyali gwe bakujjako endowooza zo okutegeerako reasoning niwe banga bo bennyini kati be bakutegeerera so sitaani awamba rational mind n'akukyusa soka yagenda e Rwanda kimanyi nti she was trained era okukola missioni ezo eza marriage okugenda mu basumba okukyankanya yes missioni za marriage nti mukyaki mwasanga sister nga ye kasita ategeera nti brother adetinga gundi oyo gwayagala entalo ezo zitagwa mu kanisa ye kati ye zezo missioni zebamutendekamu
kumanga akola o muvuyo kata tega nti guni ne guni la mtu relationship nga wa ingira o yes nga ajana ukule siba mani kati bapu wako zisanga nye uuse linya ya katona mission yezi munga tuwe sigama mwenye ya katona mbwati mukama wayo gira iya jana gamba amazima ga katona mugu mukama ya nanda zinga kwe bawa ange wama ne unja msinyo kutiriganya umule mbeguli bajaja feva kulira nga waga manti umuchara ino kubira nyesanyi you can't propose a husband to be na yomu lebe gunu kwa chuka olijana kugamba nji muna nge nkwagala bufumbu na inga muwala ya gamba inga muwala so kati abamu baba agenti abaya madobu fumbu iya ata kati abayo gira kachema nyinti bobo ya gala ngomu okusingira dale chitonde chitara nga chino mutube cha gala okula kumpuwe ya mutimangu abata ya gala na kumusinkanya maso abata ya gala na musinkana mkuu abamu wetitiva hitiva nga kagamba wali wa distance uwe uso nganti ya magala chito na hichi no chile la nga aeso nyitalina katolusi ndi walono etuari nyeri nga tukola awasa janga wajia nga wagala okupo katenga wati baso akwana nibaina bijambo ebatia ibesobola amu baba nyoma kati ngabajeri naina kuno kati mnuma basaba bini byasina sina basaba na bafere mu baga bedala lyo kwana iyo ya juwani kati tolajanga ujane tukusabe twagala no bituwa kati je tukola tukwambaza amanyo we mizimu ntu wano wobo kwana si gwa bayo gera mizimu ndo njaje kukwanira o yes karuzanga sister ntu wabata na Kristo ntu aso agent asoro kujja nara niko mugambe ebigambo bisa nara ka mukuluma kutandika kuluma busubi abata ti aina seri ya nno emuye wajiji wa mizimu nga jejugira ono abata aina na chasura tanya na chamanyi mpaki ti wada ye wakai agama no gamba uwezi kwa vina yogide na vijewa abasi yeye ya masuta wani wakuma nga wege ndezi nanti ina kuzino babraza abamu si tebacha asura kutukira muntu tebacha aina budale tebacha aina vigambo bajeni nebewola mzimu tebutia kati abonabu mwa bajanga batia au they come okujeni nta ayagala anti kati omtasoro kulaba omuntu gwayagala kati ono omulaba jukira buli muntu alina standard ye oba buli muntu alina principles ze ala omuntu nanga principles zaina ne standard zaina tagisobola gituukako so nagenda kati nga bajja ngabajjaga abannaayinzi n'omuntu gwe njagala naye sisobola kuba nga mutuukirira tukupakira mizimu oba tupakira maanyi amabi nga gwotuukira omuntu sola tubadde tuli ku kya mumaliriza bamusindisa erwanda yes kati gawakunonyolako ku mission ezimu byakola wadde obaze bamutendeka nyinza okuba nga saaliyo naye manyiyo omwoyo wabirabangasimu ngimanyi engeri gye bakola ki gye bagikolamu nengeri gye bategamu abaweereza oba n'abasumba babakomekereza nga babasudde mushi basudde mwambushi sisita wabanga agent najja ku church oba nabanga mpaka ayinza okubanga nga mmanyina tuvena kuine underground agent abo bali reya ayinza okuba nga mmanyina netumuwamba kati sisita wetumuwamba nga tukozesa oyo sisita okuba nga akyankalanya church awo ekimanyisa osanga kyaki nga erimu sisita omu naye nga sisita akusasa kiziba eri ba bulaza nga tasudde ba bulaza nga gwe mulimu gwe onomenye emitima nibagenda ate kuba nemitima nkanterera ono wamwagala tagana nono wajja takolaki tamugana nono wajja takolaki tamugana ate uwe mamusula nga wagina okolaki omukumbirwa ate okulagira nti ayinayo na muntu mulala kayo ba brother newewaayo ate jukira jokuma okumwewa nyini
omutima ogulambu ogugutta emyoyo gye gyakoma okuyingiza kanate ekita kyakola making a sure weegatta naye wera kimanyi weegatta n'omuntu mba mwekisenyiza emyoyo egiwaabwe gisobola okukwata akiekiri kankubwe kasobola baka n'omuwala ogwo ababuraza nadde balowooza byakusaba kasobola baka n'eggaalo ggaalo yo ng'atanasumululwa obanga agenti obedde oli connected direct to underground world towali kubuuza wali eri endagaano mulamuka mufuuse omuntu omu era nemutima simwagala naye anti tomwagala naye kati mufuuse kimu mu nsi ey'omwoyo mu nsi ey'omwoyo mufuuse omuntu omu kale mu nsi ey'omwoyo nzoma nga tomwagala naye nga mu nsi ey'omwoyo mufuuse omuntu ogu so babulaza mweabali mu kanisa ekyo bakiyita kwetaasa nali mwetaasa ayeyeye anti asitaani wawambidde naline ate bantu bangi abali nali neetaasa muvuddemu ebintu ebinene olimanyi agenti waba muwala yakuseetinga wayagala afuna olubuto wayagala talufuna ngaseetinga asaba n'olufuna nga teruliiyo asaba n'ofuna olw'omwoyo gwe n'akuba spells n'olanga n'olalira ddala nga luvuddeyo naye nga lwansuba mwoyo kuba n'omusa y'omwoyo bazaali basista bangi mu kyaki ekibalemesiza okufumbirwa mu nsi y'omwoyo bafumbe baliko n'empeta ampuliza omulungi mu katambika yak'omusanvu ku pulogulaamu yaffe ey'omusanvu twabadde tutunuulira engeri omuntu gy'akola ki obufumbo gye bwonoonyeseemu era twagala okukkiriza nti waliwo kyotegeera ku nsonga y'obufumbo kati mukana ak'omunaana era tukyetegereza obufumbo bw'ekkanisa bukubiddwa butya kyekiremeseza obufumbo mu kkanisa okubeera n'obufumbo obutukuvune basisa abali awo abamaze oku abali mu mbeera ey'obufumbo obulungi sisa n'akabira mukama naye nga teri kavaayo ne bamudeetinga omu babebasatu kkumi naye nga bikomaku babanga abanaatera okiggusa ne kizikira abamu neyeewaayo n'agamba kale kirabika banzulukako lwa butagira neyewaayo neyewaayo anti basiru amayimbu waneegata naye mayisaani asooka n'akuziba amaaso bamayimbu kiri ekikolwa kyekiraga omuntu ng'akwagala anti kati bali bonna mbagamba tulinde ku lw'embaga bamalaba ne badduka buzi anti erindagaano ye abaakusika eriyo kasita weegatte naye mu mubi endagaano eba emaze okunywereza kati kankuwekeza mpotifo wetwalinga mu woteeri mwalinga mu ebyoto byetwakumanga nti wetwavangamu netubirekamu tetubigyamu tubirekamu kati gwova eno ng'otagala oli bulaza ne sisita jjukira n'otagala n'opangisa oyo hoteeri oba n'opangisa oyo guest house oba lodgi egenti mwasuze nga mubaddemu ekyoto n'oliyambala kondo mu 30 agenda funa olubuto nawe ate nze nkulimbi agenda lufuna ate akugera ndi lubuto buto byangakwaminagamba gwe gunju ebyo byongamba sibitegeera nga yeekakasa yayambala naye nga ye sisita agamba nga newaba nga yakebera obuntu buli tebwayabika muntu bavayo nga bulamba tewaali damage yonna sisita nagambako olwo olunaku lwe nafunirako olubuto nemugenda nikudyenira nga bitufu geni ate bagala omwana akula kaye ziri kategore bi nti abo abantu abagenze mu kategore eyo mumweyo rogi n'owulita omusajja gwa kristo tegugenda kugjawo tegukolakisakimalaekiri oyingidde muteeto lya sitaani nekyogenda okukola kya sitaani katonda sitabeerawaho tetuli omusumba eyali atutawanyo era lyeyoka leero manya gundi gayaza yazimba rogi omusumba yazimba zimba rogi anti abantu bamanyiyes naye okusula wamu n'omukazi olina okakasa nti mukazi wo ate olinaomulaga empeta ate olinamu enamba y'omusumba o n'akubayo n'akakasa nti gwasuzeeyo muli bafumbo oyo naye tayagala sente ayagala sente omanyisa nenjiga gyamuyigamu
yabalema lwensu lokwanti ya madi ya zamba zobamu mwezi kwa mtwala 10 zizubira au zizabawere za katonda bazza batambude kama nyuta tina wakusula obude bumukute babaze kubuyanjiri babanya basulo omu naye nkutawo kujaki kitambula muko tu ndaka nakokiriza buri umwe mu ekitagisa umulokole cyita ga bible mu ninze bwe manya bwencho si yabala mpita yange ne jaki ne mteka ke mpita aye ne tugenda na inga kase mulese yo aka ale kali nabakubuza bakugana ni musumba wo ibali bagalo bali na mara musumba wa mukubiri atawa bakofa ninga bagambe kitufu nita matias atebo bali ninge je goge amsigo bawa je bale ku sebu nkale musumba mese yake ninge bale kuweleza amen Mr. Goni tubade tumwagala tulina akantu omumanyiko mtu yate mchalawe ndo italina akalenga Ndiye abawereza simanyo wabara yinto. Ojja nokola business no jide kabule sibukyo sitani ajingira. Gowe unya mpereza nti setani. Ogenda tukeri nga ogama nawereza mukama naye nga owereza nga setani. Simanyo alina maroji. Ninge bikolebwayo. Loji zo ne bikolebwayo si bya bwakatonda. Njinita elumu kasto otugele mariasa obude jova oze mujinja obude buku kwati demo zekola business oina business jozo kutula ne obude buku zesi oyagala kuba kukola si no ingila mwe elumu metu ati sura jituleka mwe choto no sura mu nato sabi nato njise musa inga jishote kio mtu chikutude business newe vila kwa ni pasente kutuke edda yotu wako mneza ti jesus Tesobola kukutuka. Tumanya bingere bintu gye byefule lero bugendo kekera kumacha. Gwakoze na program. Esimwe bateriko akuwa mawulire gakola disappointment. Tandu bayina okumanya. Loji jozoze sulam. Sibuwa jizimba. Tumanyi bazinga basulamu. Tumanyi kigendo bakye kya basuzamu. Alumdave mumbo akoye. Niye bakabwela izo rumuntu agenda kiboge jizwa twagenda kiboga ne batugamba mtu gende tusula mu loji ne magamba nze sula mu moto kawo sula mu loji iyo kiboge iyo sula ni zaidi zawe mu sula mu loji nagamba nze ngenda kusula emito gye moto kawo nze ne bafiti era abamu ne bagenda nze ne nsigala mu moto kawo tetuli mu mbazi sitare jinga na ye kugamba omwoyo ayogere nawe manya buli wotambulira omulabe yatega yes ogonyogonyogo okwakana bugyewa naye ngeijo wasuze ogena ofubutuka mu ebirumu okuddayo ngaotandika kola bintu bitakwatagana kumulimu okola mesi wawa yes tugende mumaso sokati tuli balaga basista mchasi ba ate otumanye nti praise and worship esinga mu sista bagalanyo kuyimba bagalanyo kuyimba nti basista bandi mchachi ne babala bandi mchachi amazima mwaka negugwa ko na kwato gwoko na nogoka nogo kumini nga yagala okufumana nga okozesa buganyi kati yabera kyabera maina agent nga tamanyi oba stani aba yamuwamba ane kati stani nga na kusiba soka na tuna ke wamu asoka na kuba background ye wamu yes kana mako abaka gurandu ye wamu Nyanya jajja mimi bwana baba ina mukomera na bala basiba jajja wote yafumi wewe yazaa ne buli mwana inani natawe yes kati gulomo gwajjayo ogwajja gwajjayo mukomera ina gusumulula na oguta ne gujeri obulamu yes tubanze osoku wangu olirubuto ngo no to wa mama o ngazaga mampa kumwana ndeleko nina mamu ya afa kale uomu muwera ogenozuka nga tanse no kulukuta Jesus Christ sikati akwata jile miyo na jiriri zinga awanto wazo nyini ni wafa aina chenze chila echile meseza ubufumbo echisivyo ubufumbo echisivyo ubufumbo okulaka agent ya nyino kuja nubula mubo mbuto zeba jamu nija mukama yansonyiwa mukama yakusonyiwa
kasitoba nga wajja mukulu buto yesu andi chakula gulio mwe agukwata kati gulio mwe jukira gulio mwe mkulu gulio mwe gula anti gulade kwa mieze vili mieze sato ne gulio mwe mchi mkulu kati yako atagulio mwe nagena nagupendeka jukira anti bimea bismanya baganda bismanya soka bivagamba mbafude mto mmalaika ya katononida anayina mmalaika anayina mmalaika abamu mala kambuze na ichilala uenjini yao omwana afude mto kanyo chibi wata agena mabane chibi hatu chibi chibi inye zitu wabrinangu wana wawiki sebi wawiki muru nakurumu bubumo wata aliwa mchibi kakati omwana wato lokati ya sitani so kati tunulile wanu nga zina kuuza uwange mtolo sanche na uwango atana ati wana yogera yes buno wana mwezi zanga mtia ande katu buno wana ngeje tubu wamba tutu mwuri enta amula yomu zade kutu wana enta amula yomu zade period jo wafuni na mwuru kuto saka period yoyo mwana jafiri deko yes enkolagana ne Katonda omwana kyokola abana babaisa ne babawonga mushi mu maaso ga Katonda yes abata natuka kuya kwatula yes kati buli omu nga mu maaso ga Katonda baba joko mu okweni nyinza omwana n'omusabira inikesu wagendera mwaka akadde ng'omulonze nga ate obadde omusabira abazadde nti baabi baako beesabira bokka ngenda nkutegeera nampuliriza agenda kutegeera nti Katonda tannayo mission yonna yakutwala mwana muto atwala omwana omuto abeera sitaani ate Katonda omwana newaba wamwezi gumu naafa mu maaso ga Katonda buli omuntu omukulu gyonna gyatonde balunaku lumu yeetalaba nti mwana muto ate talinayo mission yakuleeta muntu omu ate amuggyewo mangu kati yeza nkyakola omwana kasita asira ku myezi ng'omaze omuzaala oba akamuzaala oba myezi esatu mpaka zikasa atonya mu lubuto waaki yeza ngatandika kumakinga steps zo oba ogenze kwenda ng'olubuto gw'omanyi oba oyambye ng'olubuto gw'omanyi yamakinga kati mu periodi eyo nakozesa obwenyini nakuwa obwo butali butuukirivu bw'okoze ng'akafuna olubuto paka omwana waasiridde bwasinzirirako okutwala omwoyo gw'oyo omwana mugeena ate ndi kulidde ekyo kaakati mukwano gwange njagala tu kyova olaba wali agamba nti ebiro by'obutamanya saabibala kitegeeza waliwo ebiro by'obutamanya nga baali bakutegeererawo maama we yali akutegeerera muzadde we yali akutegeerera awo nkitegeeraa nti kati omwana watandika okutegeera neyeyatulira kati awo Katonda atandika omubalira nyono nti wamyezi gumu afudde kati ye sitaani ogw'omwoyo oba omwana oyo ebikulwabyo piriyodi mwafiiridde bibadde bibi ogumu yagenda gutwala gukireyiminga nkoze nti okuyongayo omwaminyi okutasa omwana wange ogenda mugeyena ande kati piri egundi eriwedi nga twagenda nga muchachi mission kasito omuzadde kasito omanya nti ofunye omubuto naye teweegayira ku lw'obulamu bwo bwokka tolaba yobo twalaba yobo yagendanga naawe saddaaka kuba abaana be nakati nyinza okubeera wano nga nze nkola obutuukirivu kumbe abaana bange beegana dda Katonda nakikola nga ye mu amaanyi atamba bunyini kalo naye nga kuba abaana waliwo n'omulala yasangibwa mu nabbi kabona wa Samwiri yani eri naye yakigwako abaana be bebamuleka okwonoona bebamuleka okwonoonaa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 
sokati emyojo na uma nafuda na kulumu obufunde miaka 9 mwanzo gakarona mene mwatonde boluna kulu ate ikatona wa gamba agamba muku mukubikuliba yokana we yabikuranga gamani abafu bali inyanje risema abafu bali vayo tiyaga manje ababatuna yagomba abantu abafu na amagombe nago gali jayo oba wetugira munyanja nogwa kwero kuwero runaku eh munyanja eri bange saligu musangu na yeri kuogana wano kya kuyiga kubanga nikuba mtuli mukuyiga ate no kuwa ujuzi wa mukuru ya mirwa na njagala tuyige abo Luganda ne bubanga okoze mistake oyenze no kunoru mto jawo busungu jawo kwekalakasa tani kosa bino mwana oyo gweta nina ugumwa ya guagala tani agunu uya saya gala gugende mguru ahe juki ya sana ayiganya nina bana watu ama nyimzi umano nubwana akula na tegira ngari mumi konojo agenda kutegira katunda ahe chinae nti mwe gani nye aso kusiza no kuyo umano ye nyini nawe na kuwamba nga sinzi de kuyo umano mtasasyo mwana wano so kati kati ndi chileta nga wenambulula ndi ujamo sister in case mani okusobya kubawo etukemebwa yes ni hata ekisinga obulungi yigira nga munsobi wogwanga mukeme wa munsobi kana nakuyama najikui nojevunuka tula wanse ensobi tudanga mujikolobere kimu kati basista banji ndika ninaku zino ajamu na uto ninga kaya gandero waji ndi unaku ule wajamu uru uto one stand ya kola kata ako inako direct contact echo kubiri mareji yo ajirina mungaru nezabiri alirinachi mungaru ya kufuga wakole ndagano eyomu sai direct mwewe tuwazo ogera ko wale yoko ogera ya kama niyo msaji ne wano wajamu uruto ugoko ya msaji directi directi tetu wanadolu kukonde minga wakana kwa mkubula mazima getu alimu obuyari wetu alimu na mazima gali mkulistu niti wajamu uruto sana uruto ugumu yu mkulu agena goku ata agutuare agutendeke bogera nuko gera ebyo waliwo mchalo omuyali aida yafuna nayo kubikulirwa nagamba nti batu kanganga nga ngobwana bukabira muli bakagamba yo ye yanzi jamu bogera kusanga bwana nga wobuli bukugamba ati guli moyo ngo mu buli yawo yes naye kana akafa nga tekogera atuli kogera kati ati ngeza bwali moyo mukuru gugulu mubiri gugu walaba nina nduwa alunza nta aachiricha jemu tesito gira ulaba mtu mwenye nyingi ate gira sista ni abu baya ganti ye nga kukwata nga agenda ajitele ndeka kati nga alinda sista sista alika tutu manjika ntipa sista nakuzo bati ya wanto singa katona ndi wafuno uruto bawa kwa mchibi asoka naka mchibina sinanda wa chikenza wa date ndereza vili umu na wuka wuka na wuedi ngani natenda nso zimbo uruto kandu jimu yato wako sangini nga agena na aru jamu inkira na jana ate ndereza ngani ya jimu uruto kebeti ya ina nso nyi kasi abo baba wambudwa kubera kwa katonda oba abata china conviction yonna echoka obo ko zenda ga na ndi amaze mabanga se katondo gena kutani ko kujanga mu mbuto ngabudi mu funa eri tani nga ga manoro ndu agala nene na se cha agala ubera nga kitinze manya liga anga yama ndiga kukako nga kama jamu owa aleta okeos wakati watu umuhubuka na wakwekano na gamba toma njira kwa ulichi siri nyonga ni hapa galabu zee wafe tuzala wa miaka asatu nani wafuka wa mduwa miaka wili mwema mfu manjiro chanchi mzani kalikuwa mkutu walewa kadiwa sani ya kunye kuzeshi mbeera kadunda akujuki za gamba umenyoro uto ujie
Aino kangubi inga uyakare mbaga zitinto mchachi. Yuleza kumukumu. Sister. Yobla. Sister. Jumani na wasa jala jamu imbuto. Mbeda. Ase jumini. Ase jumani wa jamu imbuto. Anzo msa zidoti. Ase jamu. Kasta owo yo imbuto. Echiteso chokuru jamu no chisemba. Na owo jemu. Ereri. Wasani. Tukumonya ngonu. Eya na tuko ambazo moyo ndivugo bino kuuru buto ojamu gamanga rujemu ofinisiza tani kana mfili wazeri te amaso ya bakorashi bazi jam katistani wa mara na kuzeje mina ajipendeka mu bibye sista avere na ali mukusaba kama nyagalashi njagalo mpo mtu mukama mweleza wa amani wali antu nga waleza wa amani mihinga wati alike njegiri edha anike futa futa adita anate futa handi akuleta ni futa lili futa lili kini muku nganyiza wageno wamba pita hachi edhe futa katumoviru wa amani mjinyaga munungo manike dua mwanyaga antu bomole tera chitufu baba iti baba iti Aji aji. Ani sani. Juzi bintu bitono nnyo. Ekisoka sani ati omuweereza. One nga gomenyi gamango omutima. Obuliriza. Ngana okola ensobi awo nnyini wogwira mu maaso ga Katonda. Maiza ntayagala bantu benenye. Ntayagala benenye. Katoya mutira dala ekyokubiri sana ati omuntu asaza okuweza Katonda mu mbeera yonna oba alina oba talina oba alina oba talina oba bakozitayo bamufaako oba tebamufaako mumbeera yonna asigala mukama kati we tamwagala oyo amutya amutira ddala ono yenenya ayambala obutuukirivu ono yaweereza mumbeera yonna aba talina kimutwala pasyo niyo eri kukuweereza Katonda n'okola ki aba takyatwalibwa kati sista wogera mu kusaba okwo naye nga sista njagala ojjukire olubuto lwe wajjamu banyi batuwuliriza bali katuli basinene nga bajjamu embuto oba ku ssomero nga tonaba na kulokoka ezo zonna yazibabaalona abaana yabatereka yabatendeka nga myezi egifeni ne be wajjamu nga tonalokoka Nasi jile jiltuweni. Chivola wala wakena ukweka angu uloko senofuna ya urutadona urujamu. Aneja. Hato wakanyi. Au justi yali. Hato justi ki. Ndagani ili ya tani. Titani ya londo le ndaganu ye. Okuwa kujaja wa jaja opa kakungwe. Juke ya mwako se ndagani uwe mstaji. So ya asambuli wa keyo. Eyo ya terispongwe. Eyo tatala na jisula. Ya jaga ni kadari. Nuku hanga eteki wa mushi. Nga nafwe tuwa kare ndagano yu msaigu wa kuristo. Iwe zina hiye. Ajikujukiza. Kati umara nofuna. Nofuno. Bino. Vino mtaja kuwa vujuli. Zono sangeo. Kwa umara nofuno umrenzi. Tudu mkufumbo. Nofuno umrenza ya kuwa gara. Nga waluru jemu uko. Kateri nga ajita. Nga watori guwa jamu. Kwa wasemi yaka kumi nga wakasamu. Kalata avayu ngalimu dini. So kato mungu mkona chini. Mungu mwoyo. Mungu kumusa igwa yesu. Mwoyo mwala. Matu kujibu wako zesa. Nawe. Mukanisa avayu. Kuli mwana wangu gini. Mwana uo. Mukanisa. Lakuwa wa ntuwa sirika. Tani wako zesa wa ntuwa chiro neemi sana. Kakati. Ejenu uyu. Mwa chijiba jiru mbanda. Jijira kula ini. Ani ya rujamu. Yes. Karala la jirumbani. So, ejo jijira ku connection. Ejuki ya musai guenda gano. Wahyu wa. Walulu di mapu. Kataralaba. Jukira. Ubo mwuso yu mwoyo. Uso uoja mwoyo aso kufumbi. Bantubani nga bafumbi wa foreign spirit. Wa foreign angels. Mwe waja muru utasani na kufumbiza. Miyoji ya guwa na juu. Katujuki ya guwano. Uyaga ya kufuna mungu. Uwa katono uwa mbili. Ajuki ya kufuna mbili. Indagano wali uwangwa. Uwangwa musude uwa. Katabali mwa leta. Suma yungu langu guwana nebugena nebutu. Nebuko saba mama wawe.
mwa baba jamu adezi asobola mwesa ni miyaye asoko ambale chifana nchaja jao akwata kulio moyo guo mwana na wako ambale chifana nchaja jao yafa nechija chikukoze ee na wako ambale chifana cha anko akubuza abuza na ulemete gira yunoku bata kwa anko wanga janga anko za chilo mulini lenso nkukula niwela yunoku kweni nye msayi guwa yuwa na wako ya vizecho vizecho sikutisha watu wakola kati nga ajita waba sister bani wakubate vokira maybe tibi wakubata ala koze seza tibi wakufundi sultani ala sede mwagana mseyo moyo umuntu mseyo mvitaina adenu mwana nogu nima mseyo moyo ainaba nanga kumu kasi msumba na waso umuntu miaka etanu tuwali mwana wala wala kufaka tubuwele zokita mbufumbo na soka asiva mpizo mwungi tuliku nsonga yobufumbo tani ya luwanyi sangati yobufumbo obu abalokole vana abagalo kufumbira mbufumbo utukuvu tula vye kumulembe guno gwe kanisene ya Kristo nga abana abobu wala vale mele duo kufuna abami na kadi wila mukanisa na kadi wila kubijerwa Yesu amaya chata andika akataleta wa nsonga andale nisaka wabamu nisaka njaka kubela nga mtume Paulo kati mwumba mfuna mu akwalaji nakawa siza eee nyoo wawela wawweleza it's a joint ministry wabwe mwadimu kena kuro wenzo kwa amani kanisa ya amani uwe waka mchimani soo kwa nala na wabidi ni umishara ni umwana nge kanisa esani ajita nukusemboli aine kanisa elimaba ntavidi atano ya chikumu chisobo kila dala aine cha ufoto kitite cha wandiki wa yari agenisite vya wandiki wa alipe chokta uja kuwa keneteza kumusijiza inzo itamo kufugo mwyo kwa kwaka mwyo wwezi yu nago vikendeza kutiko ufunyo mtu omu kati ya yagala na kulete ukubango uyaka uyakilo unu uyakilo ulimi kubea no mtu omu anwebe yesu yesu kati yecha ababala okay so kati tubaga ya sister nti ukuja mwe mbuto lujitua lukose sanga mbobu fumbo alanga inumu kukani uwewe gatanu umutu niwewe kuwa diyo umutu gubato mulaba umufiziko niwewe diyo umutu umutu nyeba mchalo nga vili muko yesa umulavi dadala ngaringa alino umutu ene isa jeisa munga alino umutu jemu jingiri jebimu jiejisa munga alino umutu antako laji atala vika yes webe tuweba kuwebi tuweba kola alinu nese anti asokule kanofumbe kakati eri abafumbe biti bade ngato na kufuna muntu ngoli sole muchacho na kufuna muntu nti ajana na asoku bit okuta na vende odio oli aku akudeti ile ezo onya go deti ile yes atayenza obuta singi kwa muwala aina singi ni tusindi kilo leo mulenzi nitujane tukuoni nga nitugamba otave kugundi owedi chifu ya bapupuka banja gamba kasana kwa na gundi nifu ni chiroto nikumari kwa ngamba ulo mchara wa muduka mbuka mbuka kuchiku gambi ebizi vita andiku kubanga vijia mulimba kugoba inyumba ugoba dopanga daburu munoda musinga nesingo nekulema kalina gamba atina atuala mpoyo tugende kati mfumbu waba sumba mfumbu waba sumba waburu mbanga mtio waburu mbanga mtio etisoke ya dara kama niti stani asose na maramu obumu mkiri mubantu alantua takidebe ya wandigwa
Zakaria yazali ya kumiyaki mika. Mwenye tisenti, tupuwako sa nyobutaza. Mwenyobutaza alovo, umdunoma sana maro mwaka. Ngatazala, lechoka, tuguluko sawe wawo. Nyobuna mkazi na maro mwaka waka. Kujia kunga, abewa umibategira Kristo. Bakulega. Mbwesoka numu kubana agenda. Mwana wafoja kufanga tolese musika. Ujiza toi. Kecha kuleta. Kata ustani wakoze wakole dadi vantage nito soka kukestinga honga toka wachi ba mzwanyo ya mzwanyo wakoze mbaga nga bali mbuto nja ato wakanyi nga alido huto na wakole mbaga alawo natero kufayo na papa mangu na ajikola na ya ujavere mga migu yoyo ati ati uvoyo nunyi la ee uvoyo nunyi kechike Echawa ndikwa tuwa ndikwa tuzikiri, alene sani cha ayagara. Ati, mani sani yevuli wale teche nitu, abako ni kabala. Mani jile mateka wecho. One, ni oli tambulo mchao takena kudamu kwesiga. Ni oli tambulo nakawala takena kwesiga. Mani che wa muko ranga lona mtu wa uso chukoro umulala. Kata au. Nali mwagala nyu. Nali mwagala nyu, jafu nilago ya gale nyu. Tasa wakwesiga, kajisani achikoze sanyo. Chivaya nti katonda gamba, kumo mtu uo, paka, paka ngamazo kugatibwa. Kajimaya wabaya no mtu, ni mwere relationship, mwere mwaka gumu, ni mwagatibwa. Ni wotambula gamba, olanzi ni wabaya na inga njaga ya dalu. Nyinga ni nita chikola, tasora chikola. Sina angesigenda chikola. Tasora chikola, haba kwesiga, nina nubu wala kumi nga mugenze mumisho, nina haba zikala akolachi, hakwesiga. Nyinga wa chikola, ngata na mtu. Echi, umoyo bobu tesiga ngana awustani wa agu. Abidi zao. Na achisiku. Ya. Na achisiku. Omuza anaka niko kuimajininga. Aroza, ya nkwana, mwiki sibi ya mezo kwe wakanangi. Mwiki sibi ya mezo kwe wakanangi. Na ata kwesiga. Na achigana. Kata esilala. Eti chitoka za nganti. Long relationship. Courtship. Nyi. Ate chi. Tumina kuranyi mu courtship. Nida. Kukumuntegira. Awasani tu wakole ranga onyo na awe. Miaka inamu ni mu courtship yati. Nanda awamuga kono na. Waba ovu sobo zi courtship. Between 6 months to 1 year, kwalo mungu. Uche tekeleza aji. Awisa ni wakini mkuletea mevitali obusobi sobi obutali. Awisegeza abasomi mchitege enti. Toina kutandika ngechari kusomero. Kubanga tunu itigi. Tena jako kutaka kwa diyako. Muleke olu msinka na katunda wabali mkwa gani. Aya ugina vea mko chipe miyaki. Kati kankuwe nje miyaki na mgena. Msinka nje mko levo. Ogamba mkwa gani. Ah, ayo baba redi mba nawe. Five. Mugenza kuniverse maze myaka exactly. Anwani vetu ze nawe. Azava mu university abafunye ya size ye. Wa kudampinga kudampinga. So kaje chimwa chikolanga mchalongo relationship. Long relationship one. Nti twale tanga mwanto ukoni. Ukoni. Atendi tupu Maile ngoi relationship umanye sarwati ajia garanti. Echisoka evikulu mtu kala kitazizo. Usota kiwa mtu kala kitazizo. Mena no papa umunda soku vikaku. Soku vikaku. Na he long relationship into one it's full of temptation. Yes. Veju devi kemo vijiti ribu. Kizibu kumalako. Yes, true. Ano Bible kato tuzu kusanga kwa gara. Haa. Katumayo period. Kwa gara kusoko kula achi. Ate jukida. Bile veda wakiri ya linga kuwa ya deyade. Na hika timuli kumasimu. Baba lese la chika. Video kolo. Video kolo. Video call na mbagalanyo ngalwere na mukisinga video na kisinga sasa mimi sana cha kwanza go Facebook wotuna toka Facebook WhatsApp Messenger Instagram zimeya zile ta kubustinga bwenzi na kutambuliza kwa maulirege nyato so ziko zate no mkuba ngobulire chimu ya chireta
nayate woboji mimi demokatonda so kukumu kubisejo chenyini mga chingo mtu wanami ya nomu gogo nomu jako mgogo gwenyini nomu kwalachi nomu kubisa so long relationship maende sinja kuwela wano kusari la umu mtu nyo wakata mkakatonda yangu kanku yambe kumichino jotuli kusari la musamu na ifo mwemu tukuvu chako la kachikukubi kula maso wali wa dembo kukutambuli la muna hivu wali chigwamu wali gamati na wali lakatambi kanunga wangu atika ambuwe kwa longo lensu shepu misho ni jena jikuwa aliko yali one of the pastors katila goyari ayakala yali interpreter katinewe beti mwa mu Uganda wano mwa mu Uganda mwa nifu nye ni owe beti inga mwala yali asula ika mwameza asula kuchati zukuotazi mwamba zati zekanifu wala niko kubwa mu relationship mwaka niko kwa achi wako niko kwa kwenye kwa kato guku satu mwezi natani kwa gina angewo mwati ya janguchi mingi mili yeo gendori kati sana kwa sadivante niti bunu umaba mani mugenda kwe wasa kati niwela basa nga mwini babiri tebabifaa konyo tebabifaa konyo niwela nga muta amula kumba uruji wage no hitila mwaba sekule munu ni kati wala langa wali wabi ah wala langa pata agenzo wa sister kamba yage no mwasa yage no mwasa waza nata nika kumepe tavi ndu avidia aya manya baganda wa ino vugelobe chiti mbu amaro bidi basta azulanti biyaba daya gala kwalipi sivye vye vitu zaba daya gala wali adano biyasuwa mwana mwala tavirina nakasuka ni adamudu miyakichi lumesikanisa yone kweze chichede akasuka hati that's the wrong relationship nisho ni mwajirumba mchisa elwa mwabuza senti mwakula mchisa ati tuwabuza senti mwana mwala in fact mwala ya liyatu unangoye mkatari haina botiki mkatari pastor ye ali mkakale nga ye iya most of the time mwali kuchash mwere za full time minister ali full time minister so on the pastor mkujo kurokoka oyo mwali ya mwani liza uyu ya ni za pastor mpastor ukuja pastor ya muto nieka ya yewayo nyu nafuka no musumanga onotanawe ya mwani liza ya mwani liza urokozi hati ya mwani itali inga ye nga tanawa so kati ni mwala nga wali so cross nieka tono omwala ya ina nga asawa nyu yes ayo nga nori pastor yenga is after ministry kati chunga nga if they can come nga uwanga nevageza nevavera wamu kija kuwa terrible atodo mkazi yalina mwa otaga kanzuri nga niwe jango otaga nga simu fumune nga soo kwa kanzuri ngozine nsonga yogu fumbo nudayo nga okaka ni woga dosi vye migugu nudayo nojisumu na nuyoza nengo yeza bawa na ugorola yuna mbisikani kaseyo nga tukira ba kukama bano ama ya ozani ye naka nanti bulichaji elu kumulamua elu kumisini kwa kwesto elu kwa kamera wali wacho mbuo kugira wa nendijukira nenda ba nti se avaloko le tuline chizivu tulava munsi ya mubiri nyi tubera nyi munsi ya mubiri ate ne kira tulava nnyo ebintu olutalo nga lutandise tulava olutalo nga lugenda kutandika ne mukama atu atulavula mubiri otu na ino utafayo akubulira nti munnange yingira ko mukusana okusiba oba wali mu kigendo kujja we notafayo kati wano ekisinzo okunkwasa konti mwalabanga abantu abagenda okubeera abamba amaanyi sasilo uzabanzo hawa manyi wapu mbili ni wabu wabu aneda mukama hawa teka teka wazali wana cho katipetuwa la vanga
nga onunun kataba na becoming together ne pasa mu kifote na amafuta ga ina teta daba won teta baje mu nyam na mamani kati e long relationship ye yakola mwari muri no kiwamvu ya aha yeto fitnessente za nizikwa ati bwa ne mama wo mwala yiga mama mwala yalita na loko kaje ne tukoze soyo na gamba omulenzi nga asiba kuchacha asiba weleza takola onumeta makaga ngimba temi ejo nasema chiruisa kati jukiro kwanjula ino kwanjulira wali mama ye chance tata ye chance gamba akavubuka akatakola tetwagala balamisiza nabo mubiri naye fe tutula batijaya ati emyaka egijja ekiri mukuba ekizibu kinaggaga ino gamba mama netutankulira ddala gamba ya kati mama naalwisa long relationship nigena nga tebeeta kati mukulu waawe nibemanyira nnyo nibemanyira nnyo yoba nga tebakyali mu kwetya ebyempisa nebavaamu omulenzi asookera mu nyumba y'omwana n'alya mpaka saa munaana ogw'ekiro kati nga n'ababalaba sani naabika n'ababalaba bamanyi nti eyo shuwadiri bano bagenda okwefumbira nekiyiika kati ate oyo omuwala kigwe gwali gusose ekiranga ogwo oluti yali yakusatu luti eyokubiri ate yalina chansi nga yabasumba no luti yali eyokubiri bali amaze gula ne gawuni nebiyiika gawuni kati bamala zibuukinga waitawo omwezi ogumajja mu chaki nga ndoona eyasasude ne gawuni bali kwanjwa ate mulaaya mu chaki pasita agamba ate ono gwe ngenda owasa banjulayo bagamba katwanyirize Benard ne Sara bebano tulagenga ababiri bano batijja babiri kiki kati naye aliko ogwo omuki naye nga wodde mabega background ye yali ajja emumukola obuso akyali musomesa naye ebintu ebyo tubyenenya nze nga mumaaso ga mukama nenenenya tekigenda kalonda akusonyiwa neki okimanyi enenya enaku zino eringa komandi nze enenya ngaabaduumira katonda mukama nze ono olwaro njagala kumukama nsonyiwa nsonyiwa nkimanyi naye nga ayoge manyi okwenenya kuva mu mutima ate ffe kyetwakolanga nga mu prosesi y'okwenenya kyetwakolanga nga tukujjukiza tukuleta akayo akatandike wakola n'okumala okwenenya kwennyini nga tukakujjukiza kati olina okukola kintu kimu nti omala okwenenya okw'amazima omanyi wali okwenenya okutati kw'amazima netwogera ku kwenenya okw'amazima sitaani ne waza fresh back bayibuli egamba katonda waso wakusonyiwa aba akusonyidde ddala infact agamba nti ekibi akikwata n'akikasuka eri enjuba gyekwa kati ye sitaani kyetwakolanga nga buli ssaawa tukuzaayo emabega katambi kanyemukama yansonyiwa ampulize omulungi OPFM eddoboozi ly'obulokozi tukyagenda mu maaso era tukkiriza nti katonda ajja kukukola obulungi katonda ajja kuwanguza katonda ajja kuyisaawo kati njagala tugende mu maaso twongere okwetegereza ensonga zino kanisa abasumba obufumbo omanye nti sitaani olunaku olufumbo lwebuyiise si lwababukubye obufumbo ayinza okuba nga yabukuba emyaka ebiri emabega ayina ekirala nti ekireesa obuzimu basumba ennaku zino abasumba ab'ennaku zino nabo abamu baagala nnyo okwasa ki yiga pasita aliko omukyala kanti jukira amwe public figure netaaza gwenayime naye nga akabina kali eri ebbeere liri eri affe nobeera nebbeere entumbwenga nene nyefu nyo abaganda bagamba nobeera nebbeere nga liringa omutima gw'embogo ffe eri nga tebitulya nga tebitukosa omuntu niwala nga alina eriiso limu naye nga mu nsi ey'omwoyo muzibu oyo tumutya nnyo impact nga tusobola n'okukozesa figa yayo ne tukuyisa kyani akozesa ky'olina kyakukubisa
So, at the pastor, one figure. Two, kukopanyamba, lanoto wajukubisanga. Ogenzo chati de mchachi ya gundi, walavyo mchala pastor gundi ingeri jaya yambala, nawe kusandi. Mugama chale kwenye nyambara yeriko. Nga nao okolachi. Nguyambara. Ikena tutu achuko zangachi. Umaniki mchala musumba. Obera onenga. Chachi yonawa. Abachala anawala maso kari kugu. Woko ya mu mistake wote. Ikaniso jitade kutaka. Ikaniso woji hiye. Nda magobele msumba wabu enzi nyamba la kusaya msa mwami wangu. Kwa zaati katona ya kule tamuwele wavidi. Nzi nkola kusaya msa mwami wangu na mugobele msumba wangu. Hatuwa sanyi msa mwami wote. Katona ya vale eta. Eh? Akoze so wabu fumbo nga example. Elia wabalaba wabalaba. Kapisa msa wata ya gala. Wale wa msumbe, mchana msumbo mwe ya gamba watu. Na gama nzi nsanyi msa mwami wangu. Na nzi mpali zino zinyambala mwami wangiri ya zayagala. Wala wa mchala msumanga yambala mpali. Auteka wako kufasho ni maka aziri. Na tenze mkubuli. Hali kunyuma mleni. Nedda. Dadi vya yagala. Mpali nedda. Tetuwa kuwa kumpali. Nazo gawanti jamu mpali. Tito damu jambala. Nikola wa kanisa yonna. Nga mchala musumba ayambale mpali. Eh? Wema ndi kumpi nao sawo kujimbu za kono ngamba. Kupe zimutu wakula gana ngana zo. Mpali? Kanisa. Kanisa jatua wakula gana ngana zo. Mchala sumba asimu nga wakuba mpali. Kate baleta leggingi. Leggingi. Nga uulie chigambo leggingi. You are legging something. Nga kuna katiseba ambala. Kati mchala musumba wako cha legginga. Alaga wala wana wali mkanisa. Kati, uwa malola vechintu ya chonti, umutaja kuveri nga ina issue ya mali jivafunye mbutakani. Aje, mumansogo, omubu, omuwavule, abikirizu. So, abumaba lumbanga mchiavo, abamba jile mpale, abenyambale, nyambala majiko sanga mchoku, nafiyo uwele za wava sumu. One, Bible yogea kukuwa mbala. Ya, awazima gini, wafa walokoka. Ne conscience ye kugamba. Nganomo mtu kugana kugamba. Conscience ye kugamba, choya mabechivi. Katia chizi kwa chiri wanti, msumbagena na waso mkazi. Kwa waso mkazi, mwenye wakaza wajivata ambulila. Ete umanye chapa kazi wa kubanya wa kazi wa basumu jiba sivi ni mbili fatwa inanga masaroni gari operate jiba iba agency jiba nanti awasumba abasajia chizubo kukubwa na iba njambu very hard yes mtu ya awasumba bo nara ziba kubwa bakoze sabakazi bawe umuli nanti ya duseku mkazi we. Uli nanti mkazi wa mudu seko. Awaso mkazi wa mkazi mruonji, talina mize. Eyo mzi saluni, zinaka nanti, fetuwa ina ngazi saluni, ngaziri operated by the agent. Ugeni mcha, anti pacha nasuma tebai, maiva ganyo kubanga wabalaba, tebai na kubebu saba. Tewe suma na Bible. Tewe wa ayo. Anti kati musumba ya vera kuchitunti ya salina kwa wadu ya kati mzee mkolechi. Kumiusa mimua. Anti mkazi. Ha, nida mcha nasuma tamiusa mimua. Eee, nako natocha wabalaba. Bambi usemi mwa. Ainyo kwa mwini njala wazi mwina. Anibda na uwe. Kato wakani. Mbavira ni njale zimpamfu atifiche. Bambuwe zino zirafa la kumizimu ni wale takatari. Ata mizimu jiri yo mizimu jiri ni njala. Ato wakani. Fole ni njale zilatua kula manda wate wako za njala. Nivazi gula nivazi takatari. Nga mjala msuma yeti imba. Mjala msuma nga yeti imba. Nga japu atakazi yalo. Juki do onyabawu. Oooo. Uomu nywa. Mpaku mzaki ya toke chila katote nga nengi nitecha vayu vuru. Angulizo mvuru nchi njagalo tegele bichino seto gamba. Nchi boho ya ambala. Tegele ngoye zo ya ambala mchala msumba. Ngoye zino. Zigenda kuongela chitivu mkakugo mchala msumba nuko ngele amanyi mbowele zo. Oba zigenda kunywa buwele zo. Aida kwa nga mchala msumba ya kula president wa shi. Awa kata wangu kabe nga kala vise.
Yes. Kazo mtanzu mbaba kulembea president worship nga yambale mpali. Ya kataka president worship yunegi na kwa mbala mpali. Wali wu kanise ya yambala mpali. Wali wu sistomu ya jia. Yali ya kulembea worship. Kati wa kamera nadira dala figa ya sisi. Kwa ya chukala kagende lwa chichi. Najja yo figa ya yo mchala azengo mchala kwa kubanga era ya mbade kapati ya jini na yezu zeli najja yo figa ye mapu yone yevu soga negwa yo na yenga alikuchitutu na yenga agenze moyo kati nze abote moyo kati nze mzo musiru siru va mkama ansonyo ama soga nge tegala va kazindalo gatu ukira wali kumapu yevu soga kata omanya manya galaga fugao kati umani nitu kati nisa wakamila wamu kuzisa kati wakamila wamu kuzisa alageri pati kajuki na wala wa kutizi na wala wa kuprojekto umani kati zunu zila mprojekto kasala vetu mkubuli lagena vayo mmoyo ama zima nange nzi sada yu kubira mmoyo ndi mloko le naloko kanisa jamifungu aha na hii sada yu kubira mmoyo siga manti na mwakira kori umuwana na ye chane sitaza nempulira bubi ne kivye yonaje najiva ato oliba mukoza ngapatisika sigira ba hekao ya barokole na yili zinagana sitagira ba soka se enyambala ba nao msumba ulira ulire mama ya abolo inaba ala banji miyake jenja ulo sitegera eze in fact, elintu elisingi okukolebwa mu kyaki obwenzi kasa bweyongera nnyo mu kyaki. Nyamala ndi kasa yongera mu kyaki. Olumye basoka lusonga ku mama ow'ekkanisa. Tujjeko wali, mama oyambadde engoye zinya zitya taata omusumba. Ai, kati oyagala kunza mu fashion andi woye. Tulina twalinanga ebika by'engoye. Kuzo kusanga ina kuyo na msumba asoro kwa mbala mchala msumba nga mbala evi wangu batimu bambala ziku mamu mavivi kati zingwe zimu zirika ama kati pasta juhuko mwokwe wayo juke mbwe zingwe zimu kuwa amani okusaba akendeza ayuwa mchala msumba ino kuwela wangu usavire kanisa usavire bao wabageze mumishoni no sava kati mbwe na vikendeza kati mtia msuma nata niko kubanga afuna bude wa kwekolako wa wadisapu wa salu wa buzanyo bulisawa mtia msuma bulisanda ya galaje nga chusi za kaviri kalala nanti mtia la msuma haa kati ebo vinyo kasambela nawe kati msuma kati ono baba mchala msumbo yo avera agency o baba wa which type of agency she maina so utavi mani awata ya kola kunyumia kukunyumisa msumba batendenti msumba ino mchala nyirida nyingi kanisa alijirika ache chituke chisira mtu o mchalo ya akwe sitaza mubasumba ara yungido ni kristo pagamba msumbo mwini mchala we mchala wa ime vikula vyakula ni kani batu kechise langa bakwete makula la wakunywa mbwana teme miaka jangu si mingi naira sili mto nae karuna mpado mkisa okunto sa media niku jimisa akulu unabiyo wa media uvaja kuglamu wangu naye karuna mpado mkisa kuwera media nenda la karena sembereza abasumba okubeera okumpi nange nabyeko lumu nali ngenda ku mukolo ntera n'okwogerera ku mikolo nendaba mukyala musumba era agenze ku mukolo nayimuka ku mukolo natandika okuzina ennyimba zino ezensi nazina yakomawo mu mmotoka ng'ayimba ennyimba ezo nende neebuuza mchala msumba yali sata ni ngamba katone ya gendo kubela kuchituti owa ya kola ya gendo kato yali agenti yali chi ama zima vini mchala msumba na gamba mkanisa mtundu chukumi mkaga wa mainaz ite sichiru mami noza tumalirize tumalira wa kati
yabachala wasomba ebimu bingi atebe atujja kuongera bile tanga tukona ku fashion and wear yes yes tujjo kuongera kubanga kubileta ne katubakomya in fact tetwagade ba example ndi kyetwakolanga nti omusumba manya abasumba abamu tukutega waluka tugwetwatega munini namutega mukozi mukozi najje waka kati anti ndikulaga nti mukyala musumba batoyimiridde akakozi kagenda kujwaka katwala omusajja adekana mutwala amafuta gagenda kukka oli okuva bamuwamba kati yakka omukozi ono naye bamutendeka bamutendekera kubbi abamutendeke nga nekimulesa akimanyi infact oyogerako mukyala musumba agamba nti yali munaku yajja awaka ng'ali munaku ng'ayagala buyambi n'omulimu yali kyalina andi kati naye nga byo batandika bizinesi yabwe gye batandika ajja n'ekyoto ekyamaani nasanga mukyala musumba nga ye wakwesiga kyutekisi wakolaba zisoopu wa watisaapu jukira oli aze n'amaanyi ganjawulo kati wakusanga nga okola bye baagala soopu be baziteekamu ssente watisaapu be bamutandika oli ku nviiri osibamu zisaaluuni ze balinamu ba ejenti tolina budde bwa kaidi kati jukira ate ba agent obaffe kyetwakolanga buli lunaku ekyoto twongera kyongeramu giya kale ate gulyongera kukka mbuulira nti basa nabana mafuta ekiddirira kigwo basa kukubako namba bbiri ampuliza omulungi endowooza katumalirize wano awetukomawo tutandikira wa awetukomawo njagadde kati njagadde tutandikire tugendeko companies company genyala tukwateko ennyo ya betting ekubye ekkanisa ate wakanye buli kyengene okwogerako kipointinwa ku kkanisa gwewatendekebwa kusuula kanisa betting ekubye ekkanisa bantu bakyalife nibatwala mubeti abantu bawagidde omulimu gwa sitaani fe twakolanga eri mission ng'abantu bawagira omulimu gwa sitaani n'emikono ebiri nga n'abalokole baguwagira so tugenda kukwata ku companies naye nga tugenda sookera ku kampuni emu betting emazeewo abavubuka emazeewo abasumba abasumba bazanya zaala emazeewo ekisa mu kanisa abantu tebakyalina budde bwa kanisa juzi waliwo yawa obujulizi ku pasitaika nezikira babazanya nga zaala kulumbe akumala kumera mpera katunyiko ekigambo kino musayi gwa yesu tukinyika musayi gwa yesu naawe agenda okuwuliriza ebigambo bino katonda akuwa omukisa katonda akuwangaze tubika kanisa ya kristo musayi gwa yesu tubika obaweereza musayi gwa yesu mukyala musumba tumubika musayi gwa yesu n'abantu bonna tubabika musayi gwa yesu ne musumba ekanisa ya kristo tugikunganya mukama tugibika musayi gwa yesu tubika obufumbo n'abagenda okufumbirwa n'abali mu kotishipu mu linnya erya yesu omwana wa katonda ono tubabika musayi gwa yesu naffe bennyini tubika famire zaffe musayi gwa yesu n'obuweereza bwaffe tubunyika musayi gwa yesu ogw'omwana gw'endiga bayibuli egamba mu kitabu ky'okubikkulirwa 12 twawangula dda ku lw'omusayi ku lw'ekigambo ky'obujulizi n'omusayi gw'omwana gw'endiga tuwangudde tuli bawanguzi mu kristo yesu omunazaleti katusinkane ku lunaku olulala mu katundu kaffe ak'omwenda naye akakembalekerayo ntiobagenda okukuba embaga wegendeze empeta z'ogula